Wazindiddeko. Why? Ndidda wabbali tunyumye watali bantu. Wakasangewa. Ate abaana tibatali sokka nsindikira ku mikutu mbu nkasindike. Waliwo bagataddeyo. Ani yakubbako essimu n'akateekayo? Owaayi simanyi akateekayo kyali wange, baali bakola essimu. Ngenda okasanga nkalaba. Omwana yamuse wamusebusi. Olwo omwana yafudde busi. Maama. Nakubajudde essimu yo nga teriiko. Nga ndi kuwala nnyo nadde TZ. Wakomewo. Tumulemu ki? Wendi. Tumulemu enkya. Nkonaako. Kawumezi. Omwana yafudde katuwaali. Omuwala yiwa musebuti kugambye nze bu WhatsApp bonna bukaaba bukaabi abaana babuusa abaana babuusa bamanyiza embeera nabo nembagala bannange mwaka jewa webamunsindikire bagala bannange kankubire Filipu yasse omwana nze ekyama kyange nze nkimanyi gwekimanyi leka nekyogamba nga teyamanyike kyava kati ye omwongo ye takitegeerangako naye tamanyi kyekyava alaba ebintu biriawoleka biri mu bukende biri ki kyembuuza gwe wali tokamulagangako wali nkugambye naye tamanyi takyabijjukira bungi ebintu biyiseko emyaka mingi obaani yadde essimu era byendowooleza mbala nga babiri baakikola banza basimagera kikisagala bino byamawotipiisi bikyebyo alijja kukubirako enkya twegweko kale maano wendi disko